Emmundu eno ezuuliddwa omutuuze Harriet Ntabwija owa ku kyalo Birembe mu Muluka gw'e Rutare bw'abadde agenze okusala ebisagazi by'okubika mu nnimiro ye. Amangu ddala nga yakagiraba akubye endulu esombodde abantu ne batemya ku poliisi. Adumira poliisi mu disitulikiti y'e Kisoro, Charles Patrick Okota akakasizza okuzuulibwa kw'emmundu eno era ne yeekebejjebwa ng'erimu amasasi 15. Ate twabategeeza nti emmundu yakwasa emitwe eri wano wa mu kyalo. Abaagikozesezza balina kukwatibwa. Era nja kuba nkomawo ku kyalo bategeeza nti guno ne guno twamukutte yakozesa emmundu. Abakugu mu by'okwerinda bazudde nti waliwo essasi eryawagamira mu kyemba ekitegeeza nti ezenga ekozesebwa abayinza okuba abazigo. Kyokka abalala okubadde Erasmus Ssanyo bategeeza nti emmundu eno efaanagana n'ezigamibwa okuba nga zaakozesebwa mu ggwanga ly'e Rwanda mu kitabantu ekyaliwo mu 1994. None namwe mugumye nk'uko bababwiye dufatanye. Imbunda turazibona muri kubona izi mbunda zimwe zimeze nka za zindi zo muri 94 zirakuze kandi murabizi zari zirimo abantu baba kubitiragira amasasi ukwagwa asiga imbunda ibyo twahishe byose nibyo babitse babizane tubishire he tubigaragaze security kuko nibyo biradufasha biduheshe n'amahoro turinde n'imyijyane kuko urabona nk'ejo bundi umuturanyi wacu Steven yakulira okunonyereza ku buzibu emisango ekisoro. Innocent Mubangiza ategeezezza nga bwe batandise okunonyereza ku mayitire g'emmundu eno nga bwewona abaawo ebituukiddwako bakubibuulira abatuuze. Okutondooza twakomeriza oba ngukuyabagambira tuze okugenda omu miso tumekinga sure ng'omuntu abiraine emmundu egi yakwatwa. Bino we bijjidde ng'eggye lya UPDF mu kitundu ekyo nga liyambibwako poliisi ya Kigezi kyerijje likola ekikwekwetotoko owenja ekyavanju ku njo okunoonya abatabangula ekitundu. Keti atuzalirwe yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.